obanga oli member, oli mukulembeze, oli full soldier, yenna gwe wawaddata, gwe wapangisa, okunvuma, ojja kunvuma ndi mu kibiina. Era nja kuddamu nga ndi mu kibiina. Akati obagira obukulembeze bwa NUP ke bulimu, tekakyaliko kubusabusa. Era mukulu munnange yaweereddwa amagezi, ali ku commission eyo, yetondera abantu, ate tukomewo bupya. Musaasira ng'omukulembeze wange. Ng'agezaako okumatiza ensi nti ndi muwononyo bwenkaniddaawo n'ensi ekyaganya okukkiriza. Olutalo olw'okunaanula Mathias Mpuuga kuba kamishona ba Paalamenti, ekibiina lukitudde mu kifuba. Kola ebyo ebisoboka, nene munda mu kibiina okulaba nti wabeerawo enkyukakyuka ezinaalambulula enkwata y'ensonga, enkwata y'ensimbi, enkwata y'obukulembeze n'empisa mu kibiina okutwaliza wamu, kubanga kye kimu ku bintu ebyekkekwa. Ne NUP yeetaaga nnongoosereza kikaki mu bukulembeze n'enzirukanya y'ekibiina. Era ngenda kwetaba mu bbanga eriddako mu mulimu omunene ogw'okukyusa enkola y'ekibiina. Ekibiina kibeere nga tekitambula nga bwe twagala okujja mu buyinza, nga tekitambulira mu biragiro naye nga kitambulira mu kugoberera amateeka n'emitendera, okuwuliziganya nga waliwo obutakkaanya ku nsonga yonna, okuwabuligana n'okuwanga n'ekitiibwa. Bino n'enkyukakyuka ezaakoleddwa mu lukiiko lwa baminisita ye Mmanduso ku Paalamenti akaasa mmeeme. Kino eraliikiriza nti mu kiseera Amai Museveni amaze okulangirira obwakabaka bwe, ate ffe abaagala enkyukakyuka tuli mu kulwanira bukunkumuko na bitole bya mmere. Taseguka itandise. Okay, oliku NBS TV na ye Barometer Kasa Meme, nze Adam Kungu, ntudewo kuruwa mugana wangiza mbali, Blasio Mukasa, ajio kubanga tuwegatako mbanga tono nyo, okuvakati. Ebigena maso mugwanga binji, ngabu ulavye mumboze yo, lero yalida opposition mu parliament, Honorable Mathias Mpuuga, chadachi omulundi ogwokubiri, ayogeddeko erye gwanga kunsonga eziza ziyitingana mu mawulire, ne walala ku kibiina kye okumusaba okubeera ng'addako ebbali okuva mu commission ya parliament. Leero Mpuuga asinzidde ku parliament n'atugamba nti yesi mwetegefu kuva mu kibiina kye ekya NUP, atugambye y'omu kuba akitandika, agambye kibiina kikye, agambye siri kapere kuva mu kibiina kino, njja kulwana nga nnwanira munda. Ajjukira kino kigenza okubeerawo already nga oliwo ebbaluwa yavudde mu kibiina kya National Unity Platform nga yawandiikiddwa ssaabawandiisi w'ekibiina kino David Lewis Lubongoya, nga yagisindise eri Speaker wa Parliament. Speaker naye n'amuddamu. Mu bbaluwa ya Lubongoya yatugambye, yategeeza Speaker nti ng'ekibiina kyasalawo okujja Honorable Mpuuga ku Commission ya Parliament, era n'amugamba nti okumulekako ajja kubaayo ku lulwe ng'omuntu, si ku lwa kibiina, si ku lwabo abali ku oluvuganya gavumenti. Nga n'olwekyo amugamba nti ng'ekibiina baasalawo okusindika Honorable Zaake, gwe yategeeza nti yali yajjibwa ku commission eno mu bumenyi bw'amateeka. Mu mbeera y'emu Speaker wa Parliament leero ayanukudde n'agamba nti okusaba kw'ekibiina n'okusaba kwa Honorable Brother Mwami Lubongoya tekwesigamye ku foundation y'amateeka, na bwekityo n'agamba nti sijja kukissa mu nkola. Era mu bbaluwa ya Speaker ng'addamu Lubongoya anyonyodde butya Commissioner wa Parliament wajjibwa ku commission, era n'agamba nti ku ngeri eyo yonna ku byonna tewali Honorable Mpuuga wajja mu kategori ezo. So ekibuuzo ekikulu olwaleero, bino bye tulaba mu National Unity Platform ne Development gye tulabye leero, eraga ki, etegeeza ki eri ekibiina kya National Unity Platform ne future yaakyo ng'ekibiina? Ekyokubiri twalaba enkyukakyuka ezaakoleddwa oba ezaakolebwa mu cabinet oba mu baminisita ba Uganda wamu ne mujje lya Uganda. General Muhoozi Kainerugaba we yasobola okulondebwa ng'omuduumizi w'eggye lya Uganda, ng'addira General Mbadi eyatwalibwa mu ministry eya trade. Nalabyeko n'abamu ku bakulembeze mu kisinde kya PLU General MK kyakulembedde ebbanga eriwerako, nga kakati ye abamu ku bakulembeze abo okuli Balam Barugahara, okuli Lilian Bel n'abalala nga nabo bajja mu cabinet nate. Bino biraga ki? Tugambe nti enkyukakyuka mu cabinet ne mu magye ziri strategic, nga zina ekigendererwa ekikusike. Bino byonna bitugenda okubeera nga tulaba leero mu studios.
abakulu webali nina Charles Romushana muna barometer sebo tukwaniriza nina honorable Betty Namboze bachireke madam teacher muna barometer tembaka wa parliament achikira abantu ba municipality ye mukono ava mu kibiina echa NUP honorable tukwaniriza nange mbalamusiza ko basebo ne banyabo mwebale emirimu gye mukola abasiramu tuongera okubagaliza ekisibe kirungi ate abakristaayo nga tuyingira mu weekend kuvu tuongera okweyagaliza emirembe n'okusaasira kwa Katonda okubeera gye tuli era n'okutuyisa mu nnaku ezo ezirimu ensonga ennene nnyo ez'okukkiriza obulungi tugenda mu kkubo lya musaalaba sewo tugende mu weekend kuvu tuyingire Easter era njagala kubagaliza Easter ennungi mwana wa Katonda gwe tujukira okubonyaabonyezebwa kwe okuweebwayo kwe okulibwa mu olukwe okuweebwayo okubonyaabonyezebwa n'okuttibwa ku lwaffe ate era tujja kukuza olunaku olw'okuzuukira kwe nga eyo ensonga yennyini etuyisa abakristaayo ekyo singa tekyaliwo ekyo obukristaayo tebwali baddewo singa Yesu teyazuukira tukuyenza honorable nga bwe yagamba yazuukira nga bwe yagamba. Well, again twegaddwako mwami Frank Gashumba amyuka omukulembeze wa PLU wano mu masekati ga Uganda tukwaniriza sebo. Yes, nange abatulaba ku NBS TV balamusiza nnyo yonna gye muli abafunye ebyengera mu wiiki eno tobasanyukirako abafunye challenges temu giving up abawangula ensi be bantu abagezezzaako emirundi mingi si mirundi mingi gy'ogudde n'emirundi emeka gy'oyimuse so timu giving up nange mbaagaliza Easter nonyo za Easter ya ku Sunday weekend ne baganda bafa abasiraamu tubaagaliza ekisiibo kirungi amina. Nina honorable Haruna Kasolo minister avunaanyizibwa ku nsonga za microfinance atenga muna barometer tukuwaniriza honorable buuza kubatulaba naye ona wa behalf muyuzayuzi muyuza yuzi okudda mu kifo kiwa minister okumuzza ona wa behalf yakomiwe ekyambe yakiyiseeko tukuwaniriza honorable yanze nyine yanze njyana kwebaza one olw'omushana olw'okunjuzayuza njagala kutwala omukisa guno okulamusa kubatulaba ate era n'okusaasira abo abafunye obuzibu obw'enjawulo ate era n'okwongera okusabira abo bannaffe abalwadde abali malwaliro nti allamu omwezi guno abamusaasizi nnyo asobole okubasuusa nabo yeyagale. Okay. Well, njagala kutandika akawungezi k'olunaku olwaleero ne mwami Charles Romushana. Charles, wabaddewo anxiety nyingi nnyo leero honorable Mathias Mpuuga ng'agenda kwogerako eri eggwanga ku bibadde bitambula ebbanga lino lyonna. Byayogedde obirabye obiwulidde, what's your take? Kakati tetukoowanga okuyimba nti Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa, naye nga sinaagenda kwekyo nzikiriza nzijukize abamiwe emirungi okuddamu okusoma ebigambo ekereziya byeyasomye ku Sunday newedde sijja kubiddamu. Kakati Mpuuga ne mukulu Kyagulanyi nabona bayina mu gurupu yaabwe bazimba ebyobufuzi naye nga biri mu bucayi bazimbira on hate ku bucayi naye obucayi ku muntu musajja Museveni musajja mubi. That was the campaign. Tebazimba polisi mukulu Museveni gyaleeta mbi. Tunula manifesto gyayina page mukaaga paragraph nya eyogera ku kino tolaba nti kibi nnyo kakati fe yo kyabo kyali nti Museveni musajja mubi kati ne baleeta obucayi. Tewakoma ku kyokka ne batandika n'okuleeta obucayi kwaba boogera olulimirwe. It was tense. Now that was seen. Kakati buli lw'osiga ekibi kyoyina okukungula. Now kakati hate gye baali baagaliza side eri kakati ebayingidde munda ebatematema. So kyobala abagenda kulwana bokka ne mu mayumba gaabwe ogenda kuwira ngu n'abakazi n'abakyala babo nabo nga babeefuulidde because
chechizibu cho buchayi mumawanga amara abantu battingana. We have very serious civil wars, we have ethnic cleansing nga byona biva mu politics ezo buchayi. So tuchiyigireko na mukuru Mpuuga ayogedde ekyo kimu ne speaker na fulumye baluwa. So byona bitambulidde wamu nakulerumu sina bukakafu. I don't have evidence ntabadde amazo okugisoma. Sina evidence into why you get a day a baru ever day for me. But it's not a coincidence into you never from midday before midday one. Point number two, our group you never gamba to a day to money that sober a kumujayo. Never in a chigamucha kozesa, okulavisa. To a day to agara kuraga, fe to move demu. He does no longer have our legitimacy. To mujeko legitimacy. So in other words, you have one group of people bakulembedwa mukuru Kyagulanyi boye cha kumala wo Mpuuga, right? Chovala na yachogere na sitera kumusinkana sinaba kumusinkana naye muwulira kunyimbe ngalaga nti mu bubinsi nga sitani. That was his statement kakati eye background ya Mpuuga. Na bobo wulirizo oluzungu wa wandise kusinga nyo mu byo oluzungu. Ebigambo byonna bibadde too heavy. But njaku wamu bitono byenzijamu. One, agambye, I pledge, ngenda kuddayo kuchusa enkola mu kibiina, to bring reforms mu kibiina, mu grupu yawe, bino obubi, nepotism. Family yefuga, yachogerako luli, o bribery okuwa, ebyenguzi, extortion. Agande mu kibiina kyawe, they extort money. Then corruption. Awadde bingi nanga, these will be things of the past. I don't know whether you noted that statement. Yes, bijja kufuka lufumo. Kakati, what are the available tools? Agenda kukozesa ki? Because bano, top money, top organi yawe, snake. Because bayine enkola yawe ngate eyandibadde top organ nek ye si esalawo walwo akabonda akasooka ne katuula nebyoka bigenda mu nek kekamutuuza ne kasalawo nti kyokoze is evil sente zizeyo bakuba komishana wetonde bla ne babitwala mu nek newandika. Kakati agenda, will he be able to reform the party through those organs? Asobola okuddayo nakozesa nek oba akabonda ako akamugamba zayo sente akamugamba golistani nakyusa munda? That's not possible. Therefore kata agenda kukola ki? Ayina kubanga amaze okubaza akoze mobilization nti pillars, the political pillars, i.e. ba members of parliament, tamenoze bayina mu region because ye deputy wayo zigenda kulumba. Now they can only succeed ngazino obusobuzi obwabali okuwanika. In other words, they must overwhelm them. Now kati bagenda kukikola batya kuba overwhelminga bwabanga tayina constitution on his side. So kyendaba, and indeed bayina problems za constitution. Tebana bakuresolvinga issues za constitution yabwe. So kyendaba is that Mpuuga agenda kulonchinga an offensive eri obukulembeze bw'ekibiina. Because mukulembeze is a deputy. Yes. Oli asobola okumujjako anytime. Bayagala, now he can strike him out. Nasigala nga ali member. If they want, they can even dismiss him. Bo ngabo nagenda mu koti. But Mpuuga aina terminals. That's why you see last week twabera on the debate ntwaloba MPs abatagenze. So I now see mubisere bitali byawala nga waina okubera online. Nga gwe member wa parliament ava mu Buganda oyina okukola ekirayiro either okubeera n'Mpuuga mu new offensive ye oba okusigala eri bakulumbireyo. Why? Because byama choosing, and he has said it in his statement severally, gwe bagulira data, gwe bahayalinga okuvuma. In other words, agamba byonna byowulira ebivuma abavuma kuva mu grupu yawe, bayina commanders, bali mu leadership,
baba sasulira. And two, yabawa avira ko, even alleged, ntubavumba nekabaka. Bavuma nekatikiro. And you know the importance of Peter Azeez of Uganda. Okay. Now, kakati, I think even the bavuma ne archbishop, so even inserted the Catholic Church, that ku chalice, ku wetufunira Eucharist, nto mugenzi archbishop, yateka obutwa. In other words, so wawagamante yo group evuma, erimunda, esasulibwa, it is facilitated, jagendo okulwanyisa. Now, the decision will be made into gwe MP, or you know kusara owoli. Either oli nebali, abavuma Sabasaja, abavuma Ekeresia, abavuma Katikiro, abavuma, abalesi politics izo kufuma. Katubu ogana, then you get obliterated there. Now, waba ina amanyi, wanafuna amanyi, ngaga abakubi dekole hiru, because abakubi, muparament. Bwanabanga ina amanyi, then you will overwhelm with them. Eina baliba wanike, kuruwa bulungi wa grupi yawe, oba grupi ye yuze mu. Na yenga ye yuza munga mazo kubafurumi. Okay, jilo kuma, weba renyo. Honorable Betty Namboze. Okusinda kubyo gedwa Honorable Mpuga lero. Echifana nyi chisigi, wabwe chila vise, chiri nti, obuta kanya wuno munupu, bulingo obutagenda kugwa mangu. Chino chila likiriza, Honorable. Yes. Wawangu ya galo kutegele nsongeno. Nzizeyo ni nkebira bulungi. Nkakasize dalanti chenda oza checho. Nenzira yu kumutimba gano kwa NBS. Ndabe programu ya lero. Jetuwa subiza abatulaba. Abatulaba tuwaba gambie. Chumulamu wa lero. Guli wichebi kusike. Munchuka chuka President Museveni ze yakoze. Era ne tubasuubiza nti tujja kutandika okwogera ku nsonga eyo kusaawa nnyaze nnyini. Tujjawo, Honorable. Tujja kwecho. Sebo, mbadde nsaba ompaka dde njogere ensonga yange. Kati bw'oba oyagala okitegeera, ofokasinga ku ekyo kyennyini ekiri wano. Kutegeera ekiriwo. Nti ekiriwo kati kusaawa eno. Press conference ya deputy president era commissioner mu parliament esavinze omulimu omunene gumu kukola diversionale okujja pressure webadde lino genda olwaleero nti kusaawa eno singa twogera ku kiri kyeggambye kyetwalanze ne kati si kyetukola ki si kyetwogerako ne ngamba nti ekyo ekisavinze ku budde buno si ffe tuteekwa okubanga tuwoza omuntu ateekwa okubanga alina byannyonnyola bannayuganda era nga ne bannabirowoozo bonna ne research nze gye nakoze bannabirowoozo bonna bafokasinze ku kyamwami Museveni changes ze yakoze both mu cabinet ne mu magye zitegeeza ki eri eggwanga kubanga nze ku bwange ensonga ezo nkulu nnyo ekyokubiri olw'okuba nti nno deputy president muntu ali senior nnyo mu kibiina ate ne mu byobufuzi timing ya press conference ye eno omuntu ayinza n'ogamba nti it is even inexcusable it's a very big public relations blunder because ebintu biba birungi ku bino biki byoyogedde obyogeredde wa obyogedde ddi nti omuntu yenna ali mu struggle muno mwetumaze ne twesaddaaka mu bintu bingi nnyo olwaleero era nze nabadde manyi nti nno agenda kukola nti press conference agenda kwogera ku biri mu ggwanga ebintu ebiri mu ggwanga nti munamagye gwe balangirira nti alina ekibiina ky'ebyobufuzi kikiikiriddwa na wano ku programu oyanjudde omuntu akikiikiridde ne ku programu kuno olidde nti ate wuli bamulonze yakulira amaki amaje armed forces zonna mu Uganda chief of defense forces zonna zonna muki mugwanga olidde nti norwecho eno press conference ngeyogera kweze ensonga either yali badde yajadda oba yali sobodde okulinda
netuyita mu kiseera kino eggwanga ne lifuna omukisa ogezaako okwerwanako bannansi okuwaayo ebirowoozo byabwe nga tebataataaganyiziddwa ku kigenda maaso kubanga Museveni awaayo oggwanga lyaffe kiringanga bwe muba mu nnyonyi oba mu lyato nga muli mu nnyonyi mu bbanga kakati mu nnyonyi omwo mulimu captain mulimu abamuyambako mulimu ono akulira eno cabin crew naffe ba passengers tutudde omwo kakati oba muli mu lyato omuyaga gujja guba mwena mu lyato mufunye warning signals tibanange mumanyi there is a storm approaching but it so happens nti ate mu change mu lyato oba mu nyonyi mwabaddemu kubanga ennyonyi buli we taking off muba wabeerawo bonna ono pilot ananiani ne abakozi abo wabeerawo abakulira kati abakozi abo abakulira some before omuyaganga tegunatandika yabadde yalangiridde nti banange no akulira kabini kulu tukujjeyo lekera ogabe emmere kakati tuula era abadde deputy waawaawo kakati yaba taking over yaba serving abantu awo emmere kakati ate mwe muli ku muyaga unaga nyonyi njigula omanyi mbeera bubanga omuntu nagenda ku lujiruli nagamba ndugula ndugula muno mwetaaga okubaamu ebikyusibwa muno surely nga muli mu nyonyi because in a sinking boat definitely there is no winner in a sinking boat mu lyato eribbira temubaamu muki temubaamu muwanguzi nolwekyo ku nsonga eyo nange ngenda kwegoppa bigambo bya mwami Mpuuga yennyini agambye bw'ati nga mmalirizaawo kyannaku nnyo okulaba nti mu kiseera kyennyini mwami Museveni walangiridde obwakabaka bwe ate abantu abakulu mu kibiina bali mu kulwanira bukunkumuka webalinnyo well ngomaliriza bwoti bwomaliriza but again yes. Nga tonnaba kunenya commissioner nedda nze maliriza ngambye newoza yes. Bigambo bye yes. Agambye kyannaku nnyo okulaba nga mu kaseera kano kennyini mwami Museveni walangiriridde obwakabaka bwe abantu abakulu mu kibiina kyaffe bali mu kulwanira buki bukunkumuka ngambye kanneole ebigambo bye they are the best word leero bye bigambo ebyenkizo yes ogabadde omusobola okwogera ku nsonga zino ngambye nawulidde press conference nabadde nze nno nabadde ndowooza nti agenda kukola ki because more or less eno ensonga eno egenda maaso bannayuganda babadde bagiresolve nze and I think it is resolvable yeah esoboka okuggwa ne tuli mu mankatabu waliwo omuwandiisi omu yawandiika ku mankatabu amankatabu ga joint action problem the dilemma of the joint action problem nti yawandiika n'agamba political scientist oyo nti kyewuunyisa nnyo abantu bonna bonna okumala nga bamaze okukkaanya nti nno kino nno kyekizibu ekitulya ffenna like oba gwe oli side ki oba kasola ali side ki oba ono ali side ki oba nze ndi side ki oba lwomusana ali side ki olwaleero bw'olwala kidini mu Uganda mulimu dialysis machine emu ekiruddu bwe bankwata ne bansibira ekiruddu mu ddwaliro waliwo omukyala ava mukono eyo musaasira ne mwami we yamala n'afa yajja ku kitanda we nali n'asaba abasirikale bamukkiriza jansabireko bwe yali ansabira n'otulo ne tuntwala sawa mwenda ogw'ekiro ne mugamba tiowaayo omulwadde n'agamba nti aa mwami wange bajja mukolako ku makya naye twazze tuli mu layini ya dialysis machine so kati namuleese tusuze mu layini enkya ku makya bamukole ki bamukoleko kati kyeŋŋamba olwaleero wanoomu kuffe ng'afunye kidini problem tulina dialysis machine ki emu that is a joint problem kati naye omusajja oli political scientist yali aga nti ekyewuunyisa nti abantu naddala mu by'obufuzi basooka ne bakkiriziganya nti balina ekizibu kimu naye nti ate bo abakirwanyisa ne batandika okukonfulikitinga
obukulembeze bw'okulwanyira bw'okulwanyisa ekizibu ekyo n'agiyita the dilemma of the joint action problem yeriwo kati nti you have one common problem munamulabira ddala ebalya ennyanja ebalya naye kakati conflict netandika okujogama naye nga tulwana tuwone omuyaga guno ani aba avuga eryato kakati ne mutandikaawo era nti amangu ddala nga abanansi bamaze okukkiriza nti whatever the problem is we have a joint action problem to tackle bajeyambula kati nga bw'olaba ab'e Kenya batuuka ekiseera ne bagamba well byonna weebiri naye the joint action problem in this case is Alap Moi's presidency okay. Ne bonna ne bagamba tujja kubeera ku kibaki tumale okumala ensonga eno okinenyeza side zombi because n'ekibiina katonda nnyo omwami w'omushana because honorable Nambooze n'abakulembeza abalala mu kibiina bo babadde boogera but I have not said names so no, you've not said names yes eh ate tojja kunjogeza kye sijja kuogera yes honorable but you see what we decide no government honorable mpugo bado musubira kuogera ku nsonga ekizibu ekiriwe kiri common expectation but again expectation yange kati go wakanye expectation yange chena badde nsubira yes that was my expectation tv that was my expectation era nolwa lero singa mbadde ne wendi awalala era nabo expectation yange kati kunupu singe nchawa bera yo press conference expectation yange ebasubira to address the joint action problem kube tulia tetulina space ya kukayanira bino okay wabale nyo we shall not have this tetulina mukisa gwa kugamba nti tuchalina yo mukisa tuba bana Uganda tubalide munyoro kwe tetuchalina yo mukisa gwa kugamba nti wetufuna wakadde waliwo nti omuntu akutte munamajali ko rudda kati yakutte mundu ze gwanga lyonna nti ategwe nze nkugambye mulyate libira temubamu muki muwanguzi mpozi ngogama nti kati fena katufuna nja kudda chas noti nja kudda wabale nyonrebo nja kudda mwamiro mushana wandi ka nja kudda honorable Haruna Kasolo ebigenda maso olide mbaka Nambooze wawude honorable Mpuuga alimirako agamba yesi mwetege fuluma kibiina ate natusuubiza enkyukakyuka zajja okuleeta natugamba nti ebimu kwetulaba kati bijja kufuuka lufumo bigenda maso byogera kocha NUP eri stuck ne deputy president wayo ebibiina by'obufuzi byonna biina ebibisoomooza era buli mukulembeze asanga okusoomoozebwa naye engeri gy'oyita mu kusoomoozebwa okwo kyekikufuula omukulembeze ky'ova olaba General Museveni yatubuuliranga nga bwe yayita mu ttanuulu ttanuulu kitegeeza nti oba wali oyokezaako amatoffaali omuliro ogulaba nga gwaka gulina n'ennimi naye oli n'ayitamu n'akola ki kakati ky'ova olaba nti asobodde okukulembera eggwanga lino emyaka gino gyonna era bannayuganda ne baba nga bakyamukkirizaamu kati bw'obeera omukulembeze nga obusongo obutono ng'obwo nga tosobola kubuyitamu nga tuyuzizza kibiina na banno kati n'oba nga oyagala kukulembera ggwanga awabeerawo okusoomoozebwa okw'amaanyi kituufu nti ebbaluwa onabo ekibiina kiweereza mu paalamenti kiweereza sipiika naye nga nabo bakimanyi bulungi nti kibakola tekiri mu mateeka kubanga ekibiina tekirina buyinza kugoba komishona nga amaze okufuuka komishona kumugyayo tekirina buyinza obuyinza bwakyo bukoma ku kunominatinga aba amaze okufuuka asset ya paalamenti paalamenti yeyina obuyinza okugyayo komishona nemugoba kakati bannamateeka abajjudde mu nuupu obwebuuza nti ekiwandiiko kino bakiwandiise mu mutima ki mu butategeera mateeka oba mu kwagala okuwuddisa bannayuganda n'okwonoona kati ekyo bajja kusigala nga bakyewuulirirako so n'olwekyo ekibiina kya nuuzi nga bwe nabagamba
gacha alima baga. Techi inza kusiga lao. In fact, ingi gacha yuli semu, tewali wampiso na uzi. Mm. Zisobola kutunga lunyaforo. Mm. Kati, one wampuga nziki atuali kumukolo waho nebo seungu. Kalungu. Yekalungu ajaguza okumala mateka. Chachi mususeko nyo onebo mpuga. Babu mazibanga, mvuma. Babu yungu, yamanyi. Haba nupu, bachi asinzo kufuma. Babu vuma. Tatinatu wina gani. Na ya tula na vamo umuasi. Mm. Na gati haba vubu kaa, babu vuma, haba kule mizi na china chi. So, okumuvuma chata andikati. Wabadeo embele jangi ya gala kumusi indi ikiliza. Kati, mumasa au, mayi onebo mpuga yugila vitono. Tujagenda tumanya. Ekizibu kiva ku kwenensa ko oba waliwo ekirala kubanga nze nga bwe nabagamba nti abantu abakyafu bangi bwoba oli ku ebyo eby'essente abakyafu wadde mu nupu bayitirivu era bw'ogenda okwagala okubagoba timugenda kusigala muntu n'omu nga nakikulembera mwali kakati okwesiba ku kino Nenga waliyo n'ebirala bingi. Uruza. Ono tibamutajetinga. Batidde ki. But honorable Kasoro. Honorable Mpuga wadda yogira lero. Focus ye ebadde nnyo. Sigenda kufuluma kibiina. Nja kulwanira munda. Ekibiina kyogera ku service award. Obukadde bitaano. Na ye lero bwazze agabi sina jenda. As if waliwo mu kibiina abadde bamugamba nti fuluma fuluma. Anti kakati. Hone bumbuga zendoza basobola mugo bakubwa kubwa deputy president basobola okutula si kibina kino omayi nesemateka wacho te talambikidwa butere bulungi ya ila alimu ebituli birumira nyebo baba okusina musemateka w'ekibina kyabo kakati abira mu ngalo zaabwe basobola okumujja ke kifecho nechi batasobola kukola bwinza obataina kwe kumugo bakuba kwa parliament Ila tibasobola kumujako tiketi ya nupu. Ya ganti, walimu parlamenti, neto tori woku tiketi ya fe ya nupu. Tibasobola kati. Mm. Haa. Nye yeye njini ngoo muntu. Mumu wako kusemba yoku sinza kuteka. Mm. Asobola kusala unaganti. Munyigilize chimala. Kangende. Nize kangende. Asala unataluzi nga siti. Nebu asali yao, unabuasali yao unaganti. Mvude mchivina ya nupu. Ekifo kifuuka vakanti. Okay. Era baddemu okulonda ye Masaka. So nupu eri stuck ne deputy president waayo. So singa yogedde leero n'agamba nkivuddemu. Ibadize mu kulonda. Abadde afuma okusinza kuteeka. Mm. Naye singa yatula nga obuleyo mu mwaka ogusemba ekisanya kiggweko asigaza ekifo kye. So options za nupu ziri kikati ku mpuga. Noti, you see, kayinja mu ngatto. Umayaka njakalika kunyize mungato. Mm. Ukanonya nga tukalaba nga kukungira maso no kunyiga. Obase musa utaguli mundamu. Ajabba fukile ekizibu. Eche manika tibe jusa. Insonge nukubi insonge ya dintu. Adewa bagamba. Yes. Insonge ya dintu. Nubali basa ulo okutuwa ni bajimaneji inga. Internally. Mm. Neye mbele ya fitina. Nuku wagalu gamanti fetula bisa. Tuwagala kula bisa. Bajia kula bisa. Neye nabobe njini. Bagenda kumuzika ya chindu chino. Mm. Nga vila bisirizamu. Kubanga kakati wala bie tuwa chogiri la wana. Une bukabande infakti ya chogiri. Nanganti, lead of opposition ya aliwo. Mm. Ya saba senti za nakutani. Ukugende Nairobi okulawo mubaka. Se girinya. Mm. Namale nakwezi. Rumu. Rumu. Yamale rumu na akumawo. Mm. Ne senti za nakutani ya zikodachi. Nalia. Ne ya shinyo na gambe ya zizayo. Ha. Kasatu wama lo chogiri la kuwano. Ya zizayo wa ise miezeji. Yesaye nga baba angiza. Nga inga tumaze kuchogera ko kakati uwebuza ndi zali go muntu ali clean oli smart. Izino sele ezigenze ku account y'umutumeje zivudde tobuza no zizayo. Mm. Otegede ti nechira wategede bakusasudde nakwezo okoze rumu. Mm. Lwaki bo okoma oto zizayo. Mangwa. Kati ba omukwera bisa no bagenda kwera bisa. Nechira yalima nti yasaba runaku rumu. Okay. And yet yasaba nakutana. Ababaka ba parliament batanso balumiriza. Ngati mukuru. Parliament yatuwa sende za gula moto ke milioni 10 yebi. Lwaki mwa tusaba ke 10. Natuga abate sa bonga ababaka ba. No, let me tell you this. Tiwali kutisa in fact omuntu yenali smart.
asoa nukuwa vila baka parliamenti wona. Kwanga, parliamenti wewe kwa milioni vili kugula motoka. Uwina kugenda bugenzi mbondi, nukugula motoka ya milioni vili, nukugula city, nga accountability. Kwanga, senzo mwumusu wazi kuwa de kugulachi, motoka. Sambi ule nsi, si kugulachi. Unukugula motoka ya jamu sentezo. Kachinali suvidenti, bonga hava nupu. Aba echo kula bidaka baga lokulaga nti boba jja kutambula mulai ni ntufu dida wabu yali badabaga nti abange mwababaka bange mwena milioni 2 muzikutte mugenye mugule moto ka muzipakingawo mulete ne city bana Uganda bamanyi nti froba tuogule moto kaya tugula moto ka ateya bibiri ye ya bibiri ye chiyakola bani yabaga malete mulete buli muntu ete milioni 10 erono musajja honabo we bale Tebandeke. Echa mwaukanye bamuje kuno bwa shadow minister. Ye abagandi muze mugenze okwogerezanga mazezi gura mwambi yote. Okay, obalije mwami Frank Gashomba. Loop yetu gamba eri kulutalo lwa kulwanyisa buli bwanguzi bukenuzi na abuse of office obokosobi office. Era kino kyebavunana honorable Mpuuga. Na lutalo luno laba weri kitusiza kusika muguwa. Chino guo chino lidotia. Chibuzo sikitegede. Kubanga mkutandike ibuzo vya denga mbina. Kati ntandikile wa. Oya gala. Oya nabireke. Kakati chisoka. Press conference ya Mubaka Mpuuga. Nange nzikiriziganya ni Namboze. Wa Dencham. Timing. Yes, Ruachi. Abantu bade bade bata nsokuwela vila. Hibia nupu. Bana Uganda chitu bachimalako wiki emubire chonga bachikola ki abachita kati ajiri vampinze rift yeri we between chakulanye naye nenze njala andi falinge ko namwe abasinga tuino kuogera amazima kushonge no barometer kubanga yagalo gane yeshoe singo kulaba mu wiki ichiro 97% kubabaka ba noop bali mu parliament lwa chakulanye olwambulere eyo mukulondo okuwedde bonna abalonda nupu bali tebanoonda nga banoonya mbulera. I'll give you an example. Mubaka we waffe Makindi yajjayo Nyeko Derek. Nyeko bamala omulonda ayimirira Kabalagala awo kansanga yeebaza abalonzi banne mwe bale kunnonda ne bamuza gwate twakulonze kuki nga tebamumanyi nti gwe balonda bantu balonda nupu sole balonda ambulera. Kyagulanyi oba omwagala bato mwagala ayina ebintu biringanga bisatu none of them abiina kyagulanyi arayiminga n'abavubuka okiwulira kyagulanyi ennyimba ze zibanga advance team okitegeera ekyokubiri abadde ayina constituency bbiri zatandise okuluzinga nga takimanyi Catholic Church ne Buganda ezo zo mpolampola zisanse okukola ki okumuta kubanga I know it from a fact waliwo bishop ow'amaanyi mu Buganda wa yamukubira simu okumala wiki bbiri n'agano zikwata era ku nsonga zaaki za Mpuuga. So Mpuuga okola press conference today ekiwundu akyongeddemu muki munyo mpulira ndowooza naye ku bwesimbu teri Kyagulanyi talina na right kwogera ku transparency nga minisita bw'akyogedde Dr. Kizza Besigye yali lead of opposition for I think 15 years nga yakulira FDC. Tewali lunaku babaka ba FDC lwe baba kuba CTL. Buli mubaka akugamba wa NUP ku milioni 2 ezabaweebwa buli omu yajibwako 10 million. Ze milioni 5.9 ezili unaccounted for. So tasobola kuvaayo kwogera ku sanity nga naita practice nga ki sanity. Ababaka bonna bobola boyogera nabo privately batokota. Transparency teri osinde government ya Uganda buli mwaka eteeka obuwumbi munupu omu tebamanya accountability yayo actually waliwo omu yangambye eggulo nti n'ekitebe kya nupu ekyo tewali kubo yali alabye kulandi title nti obeeri mu linnya lyaki lya national unity platform bwenzira ku nsonga endala oba mubaka minisita akyogedde nti option ziri bbiri singali zaini zerera akalukakola ki kakubwa bupya Mathias Mpuuga na resigning encha ni bateke by election e Masaka omubaka Kyagulanyi gwatadeke duswa wangula yes zenchikugamba mbera ku ground mbera nabavubuka
okitegera ndoza echa kyagulanyi kyakoledde banga for 2 years abaka basinga kibatandaba kulaba agezeza ko co-portraying ango mutukirivu tinze ndi mutukirivu naye abaka bebaki bebacham kati kiri kuba bakaba nupu okugamba sebo ogamba nti tuunye nkwawa gwato unya kamwa okitegera echiwa inokola bebati bakoze echo ne mu 2026 akasera kagenda kutuka nga gwata taddeko dusu yakolaki. I will give you an example. Mu myaka ebiri Kyagulanyi agenze mu Europe okatambudde okufuluma eggwanga mu emirundi 19 mugumu. Jesus Christ. Yes. 19 mugumu. So those are how many times a month? See, you can calculate it. Kweje emirundi jonna tekuli mulundi gwe yatambulako na muwanga Kivumbi. One of the best brains in Upuzeina. Mpuga aniomula segona basewungu no abadde atambula ne biyaniri edi mutwe yeyo group eyo kitegera ndoza lwaki nga mu mind ye amanyi tayagala ku exposing abano ku the international community kubanga ulita kulimba nti Kyagulanyi yajja kujjako mu 7 kubanga tumi cha no is a creation of this government Kyagulanyi ya Nupu yamuyambi okufulfilling a dream ye kubanga from day one abadde muki muyimbi. He has never been a politician. Ontege. Era bali close to him bakugamba actually mukyala we babi ne video enjina nga bali German. Ngagama mubula mubwa festo ya galanga konga ki ngaka kati. Kati baki muwanga Kivumbi wa segona ba mu dream yabwe nti baina political ambitions obeze kuchuse gwanga lino in future. Yes si yakola ki si kyaliko. So press conference eyo lwalero ate kyanze nseka nokuseka oba minisa yakyogedde nti bebuza ku baloya nupo ina baloya bagundivu nga segona segona mateeka babera majja beranga major general mu majja gati agabe mateeka ne the best brains ever munupo sisubira zibera consulted mu nsonge ki ezamanyi so lubongo ya mukwandike baluwe eno loza nteyebuza ku best brains ekisoka boita mu baloya mu Uganda lubongo ya ne mu 10 talimu linda ku changu nyo kusoma you can be a lawyer nga toli advocate you can be an advocate nenga tonna bakwininga misango jiri ku resume yo mutegera ndoze icyo janja wulo ne mpuga yenyini advocate mu advocate lu 10 talimu kubanga misango mekaji yakawoza chanja wulo nyo chikoleji mchawe lukwa goyo mulaba Lord Mayor mateka is like a lieutenant general kubanga uzeze misango mingi najiwangula echilala nupo esobeza kubuli muntu bavu ma speaker nita mongo buli kivume kitali ku nsiku ne bavu ma nabagereka wa Buganda ndi ganti abawagizi banu nzija kuzuba ganti nupu nge kibina anze nzija nenda kulaga ne bavuma speaker chone chigwa ne bavuma deputy speaker ne bavuma nabagereka ne bavuma saba sajja kabaka mu record ya Buganda miyaka jemaze ku nsukuno lwina soko kuli nati saba sajja kabaka avumi wona nenga avuma bana bachagulanya ulira nzija ne bavao mangu ojukiro misango jabo jino jali mukoti ne bavuma chief justice owinyi doro ne bamuteka wansi now the question is waje munanywa amazi speaker mwamugunda speaker bamumalo muvuma bemuwa bemisango jigena bawinyi doro otegera ndoza atenga bonaba gwa noop eina a special squad eri paid every month ngo mulimo gwabwe kuwemula na kolachi ngani aba sasula principal iyo ndinda kunzija kakati akasera katuuse bali mpuga munamasaka munabuddu nze sina na kisacho na kumuvuma bamuvume bamuvume lwaki abana abo bavumye buli muntu nga nempuga asirise katumule era mpuga kati avaye sawa zino kubanga naye bamukoze iki oliko NBS and NBS barometer kasamemeze Adam kumutunya kumazika ndo tuko maoti jotandikira watu.